atuwa kono imidi ya Uganda, atuwa unakumu tukwaniliza, gwewe na atuwa vila Norway, atuwa vila Germany, atuwa vila Kuwait, Canada, Australia, amenaba nwa Australia au, wale mtu mingi katipi tuwe taga masao, tuwe taga kamera, nungi, atuwa vila Canada, tuwe taga kamera nungi, atuwa vila Mwamilika, mwule vila dalem, eno show jitukula ni munganda angono kama kapita antino yuma nyo hivi maso vya tukugambie kamera, mikrofoni, sakone standi hivi unabi tuwa boti na unabi na muntu wa boti uja kubo ineta fali yoga seko wa nukuganga na Uganda nenga mbaga mechida mchimu angono nyo kukua keso wako mye usewa mchalo naranga Rebecca ya ngambi ya tina kutumide kwenye ano wankubadde achali mukosefu kosefu mukonga omanyi mazima mbera ina kuzino tikasenyiga no musujja bitutwalaganya naye tujja kusaba mukama abirindi no amususa omuchalo munonya kunoti msamunoti emu mwenda mwenda mukaga bina noti msamunoti emu mwenda mwenda mukaga bina abirenga kumalira ensonga azonna ezo musengeri ko mwami sako no muchala mutawanyizwa ensonga ezo musengeri baina chi baina kuntika bale se bakaita ka 4x4 municipal plan atakuyamba okubanti no nywelele wantu kumbe olo musije na kupi ngoli awo ukakasa o setolinze usetolinze jeri akusombo 4x4 4x4 municipal plan kakamu bakataleta mazima ne baba kubasajja Never dogs any other child. All of Kabai is live an air oil. Kanokova nang. Omuchara Munoyako, Nanaka Rebecca Nun Samnotium, Madame Nam Kagabina, a sako de Salomuruquat. Nesalomuruquat, a very serious Salom. Salom Tuna, you are very busy. Salom Tuna Marashino. No, the Tujamu or Nabo Kao, and I could put it at his one. Sare mu lukwata aleke tutisati sana tunaweza sho jamu kona kwa bele ne munonya kona yali aentenge ru wali eri ku stage angota mira pato sibotu kao kwa kunamba za box screen ate chikajja kuba chimaliza gwe balo ka marogo obo oloto obuka mubanga simanya olota balubale olota bakuloga simanya olota otambula ne atogero ko jukanyiriza nga wasize entebe ne ate oli mukhono waliwo waliwo ne muganda wangu ya yagenze kuba kunyakola na rote kiroto ina ka hotel mwe yapangisa ngalota alunda message kumugua message nga ba rota kutete message nga message amulunda watu ale no bwale message tayagala kulia muddo Alora maliza. Ah katisimanyi. Ndoza eta akalukwata munyonyo. Era nto uri alukwata. Uri akwata mpasi. Eta akwata munyonyo lesaro. Okay. Mala tuna tukawao, kusomaze tukugenda kubaganya ako birozo, muno mwemuli zino wamanga leso kobuze, wakula ngone media za Uganda, nwo kubato obuze nengo togulanga ko, vanga ne show zibe yayo, abantu show tutekayo mwezi ya dakika 5. Okusobola kujiuliza mukana abo no koma ate next week edako. Kibache takisa kuba nti no yonayo no gimazeyo ngo gitegete bulungi nnyo. Wala ne mtoje tero kuba. Oli nakugamba ne abamole wa mwabachi. Kato ko mtoda yabyogedde ludda okubuuza. Sho wa gimazeyo. Mazima. Sina dambya kukuona. Babuze ko then tandikira. Ngala msiza ko nyo mwina gimusinzira kubona abonere gwanga. Ne bazanyo mwa bayina chimukole chigattako. Kitayaula. Bwebale nyo okugumikiriza Rwadaro kugumikiriza bibanyigiriza. Fono online media tuina ko program mukulembeze wenja. Bitukubaganyiza ebirozo bitulooza nti ndooza zaffe. Ojjamu ekyo ekisobola okugatta ku ggwanga. Amawulire naddala gali ku bitimbagano. Mulembe omupya oguliwo. Ebirala bantu bakyalina budde bumala ssaawa 5 atudde ku TV. Sigamba nti TV mbi naye mugirekere abo abatalina nnyonnyonnyo. Bwe byakozesa budde bwabwe. Kama katoda ya tuwe sawa habili mwenye fena walu wakela na afu gama ntina ya bude wangu yu kuziba umana gamba bude budeo kati aguba ukana agamba wangu ya ba inache aguba ya kutufu alabu bude tebuja kuma agamba budeo wabai yu kola talina so fena fena katoda ya tuwe bude webumu na ya atebuli udunako mkulaba ngu kola antoroza antiwe lusemba yu kuzikuno webuze unajiga saachi kwebaza nyoba nafaba
tuwa kide bilangu salu nguru kwata zambude K-Soul abo products mwebali nyo abachara yewende yonkola iduka nyanyi ensenu wabangu ulia utochete gira nonya aba K-Soul bakuyambe ebyo utete gira festivity gira fababere eno usangide njagala nsange nga buli kimu kiri ki na kiri kidati ate kudda museba awunyanyabu ebyo nakasira kwili kakula gabo abantu befaako obulungi kwefaako ate okudiba kutefaako wika ingini gubo uche kwa se kutiba mtefa kutiba mtefa kuhuna dao newefe ya mama nyabu bolinda mwami wa kubuli akatete yuweise kwa zaate bazala mfamile njavu wete nakula nabima nyida nolwe choka mbele tionedda okufango ulimuavu musango kwa kuzali kwa ulimuavu sigu kwa kwa mfamile njavu kwefa akona kukwe njini njini kweke njini kukusula akatari bakati mugere mkeisoro baba yambe ataba inebe zibuye mtasobula kunyo nyola saro ulikuwa atajambiwa okay. Okay. Well, as long as you can cook a yako birozo, Nakunorario, overdoed, Namugongo, Sakura, you could do cow, Mazima. We were domes in that speaker, Nita Moon. Yeah, I got me a chicamuchimu, and Vumbo. Is it Japon de Mesa, Kurani Savisiana? Yeah, you did. Mazima. The President Seven, anyway, Yakutaka Zindaro. Nagaza okugamba okulanyisa enguzi sako nebisiyaga mazima emabega kawera atwala bako president wa FUFA atwala mpira nene mugwanga ya Uganda manyigwa nga Moses Magogo neba mteka kwa unu mvumbo ngateri yo kukola bionamina biomanyi vya sports mugwanga oba na maunga gaya gewe tugeze kugula musambi kukola biche bina bina kasaba kuteka ke mvumbo ya sports na obumanchi wa chibitegeza atera ne songa zugeno kupaganya ako ebirozo nkungana za NUP police yazimiriza Mathias Mpuuga is our next president says Mike Mabike twabala bakawe bakubwa olukungana nga bali nomusajjawo Samuel Lubega mukaku ne bagoba DP bloko yonna Nibajia ukanya kwe ni yupi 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 Mazima Mathasi Mpuuga Yalangi ila Uwaya funa abandu abamuga Abali wuku Nga ye Nibamuga antino Amasajo yaliwa boda ya gama antino Bubwa ino wafatia Tali salaru ila Ni waliwa wafatia tali salaru ila Chikole chike na vuki lao Etu wade nukula mamatelo ila mwisemu Mazima Agenzo kubolo kungana Mazima Tutanikila sumulule Mbeba za nyumu inabe wa yoku ulize birozo Mutuongele nafu kutuwa bula Mutuwa wapie Tukiliza antino Sife tutuwa andikulu wako sife tusemba Yonete chitugana ate Mugira bituloza Ichisoka Mkulisayo mwena bagezo kono nero hude wa mwena mgongo. Hii wacha. Mwebari kono na hude wa mwena. Sima mgongo ya mwena. Bagezo funa. Na mgongo ya kwa mwama kuru. Aji. Echi singo kunye za kudini. Kwe kudira abanyazi. Neba webwe ntebe izo maso. Ya kangaka kade mwako. Echi chasi nzo kunye ze na kuzino kudini. Kwe kukule mbira ngaba bi. Ne wawewe ntebe zo kumwanjo mubisera abantu mwe bakabira mwe bali kigamba bakiri buyinike abakabira yangu we mu buyinike omukazi omunaku natambula okuva ekabali omukazi omunaku natambula okuva Tanzania ewa Nyerere nga atambuza bigere na kuyeje muleta ne mumufungula ne mumufuza Oluwa abanabi abufuza baba gendo kwa tendi ngoo mkolo. Munabi abufuzi na afuge motoka. Kusentezo muna kuhoya yaze na mgongo kwega ilira. Katonda mwonye mbela mwenye mumulete de. Ne mumuteke mabiga. Edini ya guamu. Na mgongo teke zaachi. Na mgongo obujuli zi. Kwe ye mtu ee wayo na afiri ilira. Echi mtu kuwa katonda. Abali yote wali ya inachia afiri ilira. Nechi. Abali yuwa. Aba telo kende na mgongo. Aba tambuzee mikele aba kende ya mtu. Aba singo kuwa mkutelo uwa maso. Mpuli. I'm surprised whether. Wetuli batu genze mkuru. Elaba bakule mbeda bebali tukua tila kazi ndalo batu ogele lewa mka makatona. Ndisala uwa kuda kusiku nungungete. Kwa ndiba sanga nganeri bebali tukua ogele la. Mpuli. Mwebali kuono na misera.
omulamwa edini egenze eguvaako totally. Edini ya abanaku abetowaza siba gaga ababobuyinza. Timpate bilioni bili. Timpate yo chino, nempate yo chino, nempate yo chino. Owade yo bilioni bili wazisubude muji. Those are just political statements. Gamba, ntikusente zaba antuba na wunabari wanonto deko bilioni bili. Nende kayeke za kameza nemba wako, nemba tiza. The statement jiri. Aba ino, yentufu we inokuwa. So ekintu kye bayita namugongo kyali kitiika naye nkubi nakuwala oluvannyuma lw'abafaaza abaamagandula abatukulembera ababeewaayo ne beefiiriza okuwasa ne bafaayo bo babeere ekyokulabirako eri eggwanga lyaffe batukume ekume ate kaakati bwe bavudde ku mulamwa ne baddira entebe ng'ez'omu maaso eziriko akabonero k'okubonaabona omuntu okwewa yafiiririra ekintu ne baziwa ababbi bakulembere mu maaso. Namugongo has become a concert. It is a show. Kati Namugongo yafuuse show, ani asinze okwambala, ani asinze okujja ne motoka ez'ebbeeyi, kamera bwe zigoberera, kati oli omunaku ajjaku nakuna mu lwera ne basula mu nkuba okumala wiiki. Talina recognition okuggyako poliisi omufungula ng'emunoonyamu bbomu. Abakulu tebabakuba bbomu. Abakulu tebabaaza. Ne faaza agenda okusabajira mu motoka tatambula n'owulira. Tatambula. Aba ekintu ekiyitibwa okulamaga. Ekintu ekiyitibwa okulamaga. Isi, omanyi bw'ogenda ebulyambwa. Olina okulya embwa. If Namugongo was about that image ife gye twakula tulina ng'abakatuliki nga tuli e Naluzaali. E Naluzaali nali mbeera mu kigewa Brother Musisi Maserino. Brother Musisi Maserino nga mu kigo tulimu ne brother yali omukadde nnyo ng'ayingira emyaka ekikumi. Nga brother oli agenda e Namugongo okuva e Naluzaali. Olwokuba yali mukadde nnyo nga Katonda ne atambula nga mukadde ng'okuvanga wano mpaka wali mu seeta alizo tambulirawo olunaku. Yasimbulanga emyezi esatu. Okuva e Naluzaali. Okuva e Naluzaali ng'agenda wa Namugongo. Netubuulira abantu ku bigo byonna w'agenda okuyita nti banaye mututaasa ne mumuwa ku mazzi. Buraza. Yali musajja mukulu nnyo mujja kunzijukiza erijabe naberanga nabo mu kigo. Ewa Brother Musisi Maserino, brother yabeerayo nga asukkane mu myaka zijjukira yali awuza batugamba yali asukkane mu myaka ekikumi. Nga brother oyo atambula ne yeeweerayo eddiini mpaka wa Namugongo. Kati abajja okusaba bajja ne baweyita ba escort bodybuilders. Oyo faaza ze kusaba. Azere kanyama egandula baze bagikwatidde mu kofini mu kese oba ya bulonzi ekikompe kiva mu golodi ekiki ateebukaba Katonda. Kati omunaku owobuyinike eyagenza okusaba Mukama Katonda ne batandika omusalirawo wano totuuka wali totuuka wali totuuka wali totuuka awo abakulu wano wamu biguni tebakyogera butere bagamba wano wamu honorable gundi naye ng'ekyo ekigambo kivunulwa mu biguni. Honorable gundi kakati ebifo by'okumwanjo abajja okuyimba ne bambala ne bambalira abanyazi mu maaso awo abajja okuyimba to my surprise ensi eno netandika okutendereza bwe baba basoma ku mawulire TV zisinga concentratinga kwani ku lunaku olusembayo namba 2 nze nkalaza omusajja omukatuliki nzijukira ebyafaayo bya Nyerere maama mukyala wa Nyerere waali bonna weebali anatera okulangirirwa mu lubu lwabaki Rwabesi. Fe bannamasaka tumujjukira. Twakiwulirako nti nno oba byali bya lugambo nga nkikubuulire. Twakiwulirako nti nno ye yasindika abasajja abakuba ebizimbe byaffe e Masaka. Twakiwulirako nti pulezidenti wa Tanzania ayitibwa Nyerere. Y'omu ku basindika wano mu ntalo ze baali balwana wano. Abantu abatukubira ebizimbe byaffe ne biyiika e Masaka. You think we are okay? Goloza tuli okay. Ekyo naye kankibuukeko sinze ngereka emigero ko gy'ani ayinza okuba omuki. Omutuukirivu. N'olwekyo bayozaayoza mwenna abavudde e Namugongo n'ababbi abaagenzeeyo mukimanye tubalaba. No one was there. Buli muntu yabaddeyo ku nnaku ye. No one was there to see how you are dressed, how much you money you contribute. Yes, ezo mwazi waddeyo bafaaza beyagale. Mwazi waddeyo bakole baki. You would better concentrate on issues that change the general population. Omuntu abantu ababadde Namugongo mu bilioni ezagabiddwa bwe tuzigabana byomu afunako mbeka. Netufunira ddala. Abantu ababadde
na mugongo. Katugambe babade bilioni 10. Sibanyize babade. Babade ba almost 6 I think. Ah 6 billion. Abantu babade na mugongo zabade bameka. Tugabanye 6 billion. Billion yebera mu kade okade 10. Sigambe yomba mwaka kakade kakade biba abantu abakunde. Abantu kakaga. Abantu kakaga. Kakade kakade kakade. Eyo na mugongo abira abantu basuka mitwali ena. Chegeza yomba mwade 10 ngabiribi. Gapiri bitano hao. Mwendo oza. Ine hati babarima. Batu subiza na tusubiza waka tuwa ye bitano. Musabu mtano zimba toi. Chilala. Njaga lo chiku gulida. Aba juli zivage na mtoi chena mugongo. Na bantu. Ebifo ebirimu ebintu ebijukizibwa. Bisigala mwakicho state. They are called antiquities. Tebidabirizibwa kutuka kumutindo gwansi yonna. Boba walonde chikompe miaka jinsangu, chikumi kwa mwitro original state. So sibuli kasera kunonya budget ya bubi wawe tuongela ko, Museveni atuongele kwa. Na mgongo udubi one old bush, chari wate na chivira. Abantu jiva gana nebaka amba, wanubo mutila wano, wanubo mutila wano, neka kachile ya areas of Girita, bazi yonja, bakolachi, really? So nzebe tobi kwa atila mzinganze, nzienze Peter Emmanuel, wanzala kukulisimaz. Choka watu wachimanyi. Kubatuwe na lalaya wani tuwa mandeyo. Saba deyo. Ngampuli omubi agenda genda nganange ngenda ni mugundi ni mkubi wakata imwa. Haba nabi ya ufuza haba haba dawa haba singa. Haba haba dema aso. Kuba sente. Haba dema aso. I can't associate myself. On such a national function. Sala za fenga mkama katonda abuza. Bananga habari ya hobo nabu ono nyomuku boge endo nonyezo yomu aliso nyizo ichivuga. Naba asose maso katonda kwa asose aka maso. Katonda is omnipresent. Katonda is omnipotent. Uliza buli wamu wali. Mukasonda kange mu nyumba wachi? Wali. Emmanuel nyumba yange wachi? Wali. Mulabira bintu bingi so mulabira mwana wange katonda mukoleze bulungi. Awe nyine wekola ki? We mwebaliza abasiraamu kye batusinga omusiraamu amanyiji atunula ng'akola ki ng'asaala teyeetaaga genda mu muzikiti okugjako singa kyokimwongerako ku mpeera omusajja sino omukazi ogenda n'asaala ne banne ate abasiraamu gyobeegendereza bwe bayingira okumuswala ne bw'oba gwakulira obusiraamu tebakulekera ku kifo mu maaso obadde okimanyi essaawa yonna woyingirira layini gy'osanze okukola ki tokkirizibwa yadde okugjawo akaana ku layini gwogere ne waffe wajja entebe nga bagivugira mmotoka ne wajja ebendere n'akulembera omuntu bw'anaakola ki banatuula ekkubo ne lyerebwa ezaawagulwa emmundu ne ziteekebwayo obuwujjo mu bbanga obwo budroni obugezi I would think that in the midst of God there would be no need of guns. Katonda bwaba yabadde ye namugonga emmundu zabadde zaaki kukuma era Katonda singa asobola naweze nimizo omuliro nayo talaini eyo soka zisoka oludaba tiwala bidaini zisoka bali nazirabe nimizo omuliro bezibanga kitufu zisobola okujana zituyambako zaali zenga okulaini esooka wabeera abakenuzi abaagala kamera babiko omuntu omunaku eyazze okunoonya sukulu fees. Laini zaali za mirundi ebiri. Laini esooka yadde ye Namugongo. Endala yabadde ye Nakiyange. Ezisooka zeganda. Singa kale ssatu ezisooka layini Katonda aziweereza ennimi z'omuliro. Ennimi z'omuliro zijja ku muntu esigaye nti babooke. Ate ennimi z'omuliro zikwogeza olulimi olw'enjawulo. Tozijjukira. Oli mutuukirivu weyayakira. Noolwekyo Namugongo nze nganze kankaka bino birowoozo byange sikyamulowoozaako nga event erimu okununula omunaku n'omuntu ogenda okuwanjagira Mukama Katonda si bwetyo bwe nkyakiraba. It is like another exhibition. It is a concert. Chivuru, sabavuru, sabavuru abagendo chikulida, oba sabavuru ntagali, oba sabavuru ani, yabagendo chitegeko mwako ogwo, naleta naba nebivuru banne bakwaya, bandi
kandi na buli kimune bagenda bakube kivulu tewakyaliwo mukama Katonda awo takyaliwo takyaliwo by the moment you mix serious politics you some not so much serious politicians no bagatta mudini ne mutandika okubulira nga someone izo nazijude temuli mu bizibu ya muntu someone izo nazijude buki bukenuzi kakati no take up agenda of the day. A person who was sanctioned over stealing from the common people is on the agenda of addressing the common people. Nga faza ye, yo listi ya jikoze. Honestly, seriously. Nga on the agenda, abana kuwebachi mie okununulwa, abana kuwebachi mie okweto waza. Na abono nyuwebachi mie okweto ondela mkama Katonda. Kweno, nga kwa kwa agenda enda mugongo. Nga ne munsimu no mwori, tewebase. You put on the agenda, omuntu ensi eyebulaye. Kweta deko sanction izo. Wobubi, waka antua katini ya katajara msala kwa amabati. No mteka kwa agenda ya gendo kogele ya abani. Ngerao Katonda achari wo, zao mbasiri wo. Auto mbibu kwa atina mbuse mtawani wa seku. Tatola, tatola kumibu kwa atina mbibu. I expected. Nganze chendo oza, omukade. Abantu benatitadde kwa agenda omukadde amaze emyaka asatu agajjanga agawedde nga tamisinga nga okujja namugongo kikyafuge kikyalaba ennyo mugundi omukiiso omu kuba eggulu ne mulonda y'omu kuba avudde Tanzania ne mulonda y'omu kuba avudde Ludawa ne mulonda y'omu ne mumubuuza ku ŋŋendo naawa obujulizi nga mukyakiza abalokole bajja y'omu naku naawa obujulizi lutalwa actually n'akantu akatini mukyaki y'abalokole omunaku avaayo nannyonnyola Katonda bwe yamuyambye afune ku smartphone. Aba tuneba kubenga. Ekitanda. Ekitanda omuntu najjala appreciating nga Katonda. Nti bulijjo omudaala gwakolerako. Gubadde mupangi badde bakumupangisa he achieved it kati ali kumudaala. Ng'omulaba is happy with God Katonda yamusumusiza. Kakati ku agenda y'abakatuliki namugongo oba abaprotestanti. Kuliko omubbi eyabba ezaabano bazze okubuulira nga kwali ku agenda okwogera. Awo kasitaba mu akazindaalo lwe wemba nazze. Ntambulirawo ndozo labo kyayo noneka me I'm not excited erebe ebintu bye namugongo nasigala kubira babuki era namugongo mulaba muzunguru bana abadde nonga banyuma balya enyama yawe bansanyula nyo okusinga omulamu ogwakoze eki wate wali nabasala endongo ababeera we olabanga Katonda yabaleetedde ba customer bakole walaki Katonda yabaleetedde ba customer bakole ki for them they are happy because God brought thieves abasaidi basobola basobola okuzizaako mu bantu zidemu saturation banazi babako oluvannyuma that is your chance you get na ebine ebira the other has become a market it is a concert awo tugendera ngesebo mukogera kwani tamo speaker parliament olunaku orali oranga 3 June yavayo na gamba envumbo tezijja mulemesa kulwanyisa lisiyata obabaagala obatebaagala kambuze speaker ni tamo asoma dini ki Aneti baba. Basi bakatulikira byabye. Mukazi mukatuliki. Bawe yani. Yoli magogo. Moses. We bali nyu. Moses na yela byabye. Magogo. Ate na yabantu ko sanction. Bakati speaker. Bami leyo na egenda koma bukedia. Ebyedini. We bibanga tulina abasobolo byogerera. Leka yowe yabiyogerere. Nanti Joel. Joel abiyogerere. Mpole. Yoweri Kaguta Museveni asobola okubyogerera. Janet Museveni asobola okukola ki? Amongi tasobola. Lwaki tasobola? Afumba wa Musiraamu. Nitugalawo birabo. Afumba wani? Wa Musiraamu. Does she seriously have the capacity to speak? Kati ewake wa basabadini kyendu. Simana. Asigaleyo mu bibye. Ebyo obufuzi. Asigaleyo mu kuzimba ennyumba ennene asigaleyo mu kula basi ne n'okuzimba amasomero kute basi asigaleyo mu ebyo ebyajjagasanye eggwanga eddiini akole ki tajja kugisobola kubanga tagifaanana n'ebitabo by'eddiini n'eddiini mwe yava bakugamba kuva dda nga bw'oba by'owandika tosobola bw'oba by'obuulira abantu osobola bibeera then bireke ekyo kimu ekyokubiri
mu Bible yenyini mwasoma ka musimbulize muti mukama Katonda yenyini yakola enseno yalwani sabasiya zibamulemera wanita mungi yani muleme kuleta nani ishu tutaka kugwa Bible Katonda chibuga kiramba yakola ki ya chizikiriza. Na gama mumba mkumi abaluji nchibuga nchisonyi wete ya sanga mu. Na Katonda ngeri jari wa msasi zina chisana. Na gama mumba tanu, mumba mumba bili. Na maana mgamba kwa ta familia yu mutambule mkulechi mugende. Na yu mkutemutunula wa emabega. Ni ya tunula emabega ya mfule mpaki yachi. Eyo munyu ya. Ochuulida, kemutunula emabega. Sodo manechi, negomola. Sodo manegomola vya miaka jino. Mkama Katonda nyinisi ya ilwani sabasiyas teteya bamalao anita mungi yani nze si wakile antina abasiyas babereho but concentrating ku issue ya abasiyas newerabira issue ze ziru megwanga abasiyas si problem ya Uganda oba dochi mani abasiyas si problem because what have they done this is a diversion. Mulemere doko le ngudo, mukoze ngudo zibotose, mulemere doko somesa abana, abana basomera miti, mulemere dwa, mulimukuba sente, mulimukuzi kungaya, mulemere doko okusala bajeri, mulemere doko tese chitezo, mulemere doko kuyia ne base zafeze twakola, zivuga ku Entebbe road ukoka, you are concentrating on overseas. Does that this country have some big issues ikakubuli? Mu Buganda tuine ekibonerezo, ekiwewo muki? Omusiyas. Kibonerezo ki? Kasitaba kukwata ngo badde musiyas, bakupakira emizingonyo. Emabega, baadhi kupakia mizingoni. Na juu changa jinio. Baadhi kupakia upaki zipaka lugi jula. Baadhi kupakia mizingoni. Paka lugi kula chini. Jia yagati. Ali samongi ya chicha kwa chipondele sana. Oba yeye aliwonga. Chichia. Abasiyas is a very small minor community that cannot be discussed on a national level. Abasiyas. It's a minor issue. Omuntu kyasobola kwesiba ko gamba mbumbalwanyi sotya obalwanyi sotya kuwa batandikawo abasiyazi this thing called basiyazi is a diversion to leave things that should be done lwacha basiyazi bamuluma wenjagala lwacha basiyazi bamuluma it is a hoax it is an escape statement nga mucharwe mucharo kankukulira akantu kankalu mucharo twabanga na argument nga abana abato kakati kwa uli langa they have nga bakwa juu ins out nga oyaku sinze nga muno mwesu ila meka bibili nga mga mwesu ila mweko ogeze mweko sinze ano kazi jukisa alita mwke ule mwuzo kise chaka mwesu ila yawati ya ze kwa sinze kwa sinze kwa yonge nantie kwa mwesu kwa yonge nantie kwa sinze kwa yonge nantie kwa sinze kwa yonge nantie Speaker of Parliament, afana ni daddala mpuga, afana ni daddala stonji babi, habari wali, afana na hatano na yoji, already ima, nebaza nyo kubanti ya genzo, kubata niso chile ya raising anti mwono, yetaga kusoka mpenetensia, penetensia wafaza nyo, agenda kushole wafaza chibi, wafaza chibi ya yatulido gurunji, agende wafaza chibi, wafaza chibi katelika, yevu mpiji, alime kwende yeza masaka, kwe masaka ya fula yu kule browni ye, wafaza chibi yoye mwuzibu wain, ayuzi munga ni mpuga, zeo siliza abenji, hiyati kakati, akukulia mazima ya ino kula chi, yoyino kula gamutu kwe, kweleoze, omela wali nomuga mwaze, chutufuzio hebi tani, jie bilie waka, ni mwolenja faza, ngawe mani faza chibi yoyo, ayamuga, Se mwa magazi wabawa wakwetonda, wabawa kugenda mitu ya dini ya soke mpenetensia. Agenda ya tuwe bibiye, awewe no kusomo basa pule hebi kuruwa mukaga, abimaleke wiki, bamuguli nechokura. Atanikeze nera na stani hebi kuruwa ya ngebi yonna. Asa, mbibi nebi maleke dene mbibi kabani ya weo, kisa pakazi mbona yeso mbona ya weo, kisa. Mbibi mtuko mbibi. Kisa, mbibi fawachi, fawono onyi. Ichigambe cha achigumize nyo. Ate wa achibu. Kudini mwechiri. Ate wa achibu uka. Nenda sebo. Yenye. Now, these three people look almost alike. Yeah. They are extremely diversionary. Ndiyo, mweba mwuzi achino, akutunuza mchi, mchidala. The issue about mabati. Yeah. The issue about kubba mabati. Was not even an issue ya speaker. Kwa NRM is known for NRM manyedua, okubula anganya. Yeah. It's not as necessarily
kukuba bale ete chintu na mwena mchiraba ne bachibalaga NRM kutumira entuma ne gabibi no yetugendo kubawa brandi tumwazi mwazi kumyazi mali mugendo kuwa ezali zikunyuka tanuta kumkuwa batu brandi tinunji za komu hao sambala kutwali mchalo edda mchale wafe wali obukumbi bwa UPC wali busimo edda mama nga gamba akukachi akuka UPC wali obukumbi bwa UPC edda edda nyo gira mama abakadde wali omukadde kuchalo jaja donozio jaja ni jaja kadidi nga wamita mzee mukadde nzera ya ino obukumbi obwo nga tuula bako edda Masakeyo wali ekitongole wakiyita madonga kigabente malisukulayo nga bw'omala okukizaaza okiwa omuntu omulala kitongole kyali ky'abakatuliki edda ewaffe eyo baagabanga obuugi bwe twayitanga obuugi bw'abalwadde basirimu obwali obwa yero nga bagaba ne butto akalobo ka USA nga tumanye n'abakolaki akali kakomanga wano ng'era obulobo bwe tumala tubufumbiramu amazzi webale nnyo nga tumala ne tubufumbiramu amazzi nga omala okajjamu bye baakuwadde ate ne kafuna n'omugaso omuki omulala edda era kakati ebyo byenkugambye byaliwo mbuulirayo ekintu kimu ekyo NRM kyewaliwo labika omukyalo kyewa mbuulirayo nti edda mbuulira mu myaka gy'olina mbuulira ekintu kye NRM kimu ky'ojjukira ku kyalo kyewa ebyo mbikugambye mbijjukira mbijjukira nti ekitongole kyali ky'abakatuliki ekyagabanga kino kino kyali kyali pulojekiti ya gavumenti oba muganda wa taata kumutwala ku kiwoko ng'aganyo sasulo omusolo ow'eggombolola yaba kutwala kuki kugombolola eggombolola yali yaani yali bizimbe bya kabaka si byali nakati bikyali mbuli ekyo kimu eky NRM nze ka nkikubuulire nabako ku bugaali bw' NRM kaali kamu nakalabira ewiiki egi emu nawulirako ku projekiti ya NRM y'okuwa abakyeyamaani obuki obugaali omuyindi n'ateekawo feke kampani n'akola ki n'azippa oba yali muyindi oba yali muki nawulirako ku muyimbi nashinku omumerika tebayita Akon gyaleeta wano Wakanda City yagenda kuzimba emodernity city nenensonga neŋamba bannange NRM kenyini efuga teyina ekitebe wano tewaliwo kizimbe kya UPC ekitebe kya NRM kiri luddawo ekizimbe ekitegeerekeka NRM mwegira there is nothing that lasts with these people the only thing they have done nga bo okuva lebava mu nsiko is to make sure that Uganda tedda mu ntalo ekyo bakikoze bulungi era tukibeebaliza is to make sure they create peace which peace bwe bamaze ogicreatinga peace and they are taking advantage of the same peace fedaka peace tetunakitegeera esinze kuyambako kaakati Anita Anet Among ebintu by'amabaati byali badde nnyo issues gyali naye byamukwatirayo n'ayagala abyegaani ne lipulaayi ye gyaddamu kubanga mpulira amabaati yagazaayo nti naagula naagali ki extra n'agakola ki n'agatwalirako atubulire mu histole ye mu histole ye nga tebannamukwata namabbe yali yakagula ameka ku sente ze atugambe nti yaanza amabaati we gajjira nalina history yoreda ey'okugulira abantu amaki amabaati nalina gagula dda ebyo ebintu bye mukola bassebo ne bannyabo kaakati okukonsentratinga ekyo omunabyabufuzi yakulaga banayo NRM eringa abazanyi banyakalengedde mu katale wano ne wano olya kano ne kano olya wanaofuna teeka sente zonoziteeka ano nga ani akalengedde tyasebo nze nkalabye nga n'abakuba enduulu babe batagetingaani gwe oli lwabikula tekabaawo kabawalala bwe batyo bwe bakola n'olwekyo these are diversionary ebyobufuzi byali bya kifere tetubikkiririzaamu era tumaze okubiraba nti president Museveni bwe yabeeranga ne bamobilize waffe mu kyalo beera ne mobilizers ebintu byatuukanga ku bantu bwe yabeeranga ne ba RDC oba ne RC ze zaali zikola it was far much better than how the country is run right now with so called big wigs abali mu ggwanga services would reach people nga ba RDC batuuka ku bantu through structures like the Catholic Church structures through structures like the kingdom structures ng'ebintu biwe waba abantu abalina okukola ki
ogira nebalita decentralization and privatization. Privatization ebintu ebyali ga government services esozi tuka kubanga yeah. Bwe bali wa abantu batandika kwekusa bebasala web day mweno government omuti yesalira web day yatunda ekintu aliwadde okukyongezaamu waliwo n'abalina eddembe okubikweka bimala okubula esente zeyongere babifulumye ngate bali mu government balina power. During the times when the Catholic Church, there is the Islamic community, the NGOs, as the servicing of abantu wafeje na vema saka ebintu byali bisobola kutoka ku bantu kyo wachi aliwo na chimukati. There is nothing to celebrate about this country. There is nothing Anita Among can tell me. Kanyende kumagogo. Kanyende kumagogo. I would advise Engineer Moses Magogo to immediately, as immediate as tomorrow, to resign. Kadem. Mbate kusaba mzee Engineer Magogo. Yomuku wa president wa FUFA wenye na selfie na bu. Yeah. Tu anjimi ya mketa hizo kubata chance jukila. Enze mumayo. Omutasambi akapiya gwatadde mu timu nasamba yo game bbiri na wangu le kirabo kya youngest player of the match na alia sente gwe yinginia gwe ayagalizo mupira anti watu sana kwa extent ayagalizo mwana wa tamanyi kapiya noba ku timu omuteeka ne bamuwe kirabo kya youngest player of the whole tournament na alia sente tukusaba yinginia magogo orizaininge mumu nambiro kuchipocho mpira simu mubi for the good of the industry. Kamsumirwa, with the sanctions issued by the US on the Speaker of Parliament Anita Among and her husband Moses Magogo, the former president is all but ruled out over attending the 2026 FIFA World Cup which will be hosted in the USA, Canada, and Mexico. Sebo ingiria, eh, oyagala nyomo pia. Kati wachanga tuise omuzino qualifiers tugenda okutani ko. Nebe tutaita wafe ku chifo cha FUFA. Oba tuise wate tuise wo, wawaso omukazi ne baba sanctioninga. Wawaso omukazi ne bamulumiriza okunyaga amabati, tewaliwe kwataganira ku mupira. First deal with your issues. President wa Kenya mkozi singa ikizambu, bamu itamai sisi, na ateke bari wa president na ule kera mune, na age na mai sisi, na yeo zako, na jile misango, nada. Mune kwa yalina deputy webaba funana mai sisi jita bandu. Kati ye president, he took time off duty, he went and exonerated himself in the courts of law, and is now the president of the Republic of Kenya. And is doing well as a president. Techini mubulabe bonna muntu ayagaliza gwanga lye okukiwulira mu mutima gwe n'agamba nti omuntu atayina zero akwate mu industry y'omuki y'omupiira. Gentleman ingiria wafe mu mutima gw'ekisiraamu omulungi ogwagaliza tukusaba nti ebizibu mukyalawo nammwe nga famire be mwafunye muleme kubifuula bizibu bya gwanga ki Liona, let them start to be issues that are solvable at temuko sabwanga yafe azo musingo. Ekisera kye kine kyakapiira bw'obanga ofunye sanctions ezisalagana mu America kitegeeza kampuni za America tizigenda tuguza mijozi kitegeeza abakuze tugenda kugula bazanyi kitegeeza togenda kulabikako wonna ogenda kuba you are tied, your hands are going to be tied. Officials, you're going to sit here mbosinga tukuzaininge kuche gwanga lyonna tukuwe kya masaza gwanga amasaza gasaba sanja gali wano tebagula muntu kuva gula sicho ekyo tugenda kutwala masaza timu ya budu jitwala ke jitwala America bwetuba tutuse tukisobola ekya masaza tusobola muwa injinia najiranga kuli ejaki kubanga George region but for the national cause a patriotic injinia, a president of the Federation of Uganda Football Association, the only favor you can do us as a country is to immediately resign and offer the position vacant to be compatible to anyone who has no issues when it comes to the international level. Ompira international abazanyibaga logenda mu mawa
mawanga machi amalala bagala ku exchanginga betaga signature ya president alumirizwa okuba n'omukyala yaba.